Nebagamba omwana wuyo bamutwala. Nebagamba abadde ki? Nebagamba omwana wuyo bagambye afudde. Tugenda oziika. Ndaba ng'abantu bangamba mmotoka ya poliisi yamutomedde bbaasi. Biseera ebyo mawulire TV ezaaliko zaalaga omwana oyo zaamulaga. Okay. Neemutomera neemuyita ku bbaasi ennene eya poliisi. Bamuddusa okutuuka mu ddwaliro. Yamuyitako ku mugongo. Ku lubuto. Kyokka ne bamugamba yimirira. Yamufootola. Ne bamugamba ayimirira amuteekemu amudduse mu ddwaliro. Yagaana. Omuzira kisa. Ye yamuteekamu n'amudduse okumutuusa mu ddwaliro ng'afudde. Lwaki yagaana? Muno omukama we yali amuyise. Kale oli ku 97 akasirisa 3 FM FM esimba empologoma ennungi y'eddembe mbozi ya mukafunda inside situation room tukwata ku nsonga tugoberera nsonga tuvumbula nsonga saako n'okuwa emboozi esali za bulijjo nze Kakalaamu the answer tuli ne ku mukutu gwa Uganda Byogere tukubiza subscribing okusharing okommenting saako n'okuminisa mukutu gwa Uganda Byogere athali ku kamera side yeyo anyway mukaseera kano tuina embozi gye tugenda okubate nga tugoberera era nga we mbadde njogeraogeramu uko naye ategeeza nti emboozi eno ya kunoonya bwenkanya mu ngeri emu oba endala so kye twagala okubate nga tumanya ki kyanoonyezaako obwenkanya era kyali ki era we tuyinza okubate atumuyambira ngaffe nkwanirizaako nnyo kale sebo ogera tumunyongeza ku ddoboozi kale sebo amanya nayiga Sophie nafiirwa omwana wange yali asoma nakasero primary Kibuga Kampala. Kampala. Bali bamuyita Anisha Magezi. Yali asomera mu P2. Yali P2. Mwaka ki ogwo? Yali 2011. Nga 17 Oktoba. Omwana bali badda waka. Nga basala. Emmotoka ya poliisi eya bbaasi neemuyitako. Neemutomera ng'asala neemutomera naye yasigalamu bagenda omutuusa mu ddwaliro ng'afudde yamuko wala pu n'agwa eri yamuko yamuyitako buyisi mwana yaseera n'agwa neemuyitako nga bamuwa amataala owa bbaasi yali yeesaza baali basala ng'emmotoka yali mu myaka ng'emeka by then yali n'emyaka 7 Yali ateranga okwesazanga mu kkubo bakolo. Bali besaza buli nnaku. Bali bameka. Bali baweranga 10. Naye omu yali asala. Ye yalinga owokubiri. We yali asala nga bamuwa oli owa motoka bamuwa owa poliisi bamuwa amataala. Ayimirire abaana basale. Ye yayitawo. Baali abaali bamuwa amataala. Emmotoka endala. Zo zaali ziyibiridde. Kati olinga averinga bano bave. Kati ziri emmotoka nga baziyiseeko kati nga bagenda sala layini endala. Oli yajja buzi. Yajja buzi bamuwa amataala teyakifaako paka omwana we yamutome. Neemutomera neemuyitako bbaasi ennene eya poliisi. Ebiseera ebyo byali bya walk to work awo omu. Bamuddusa okutuuka mu ddwaliro. Yamuyitako ku mugongo. Ku lubuto. Kyokka ne bamugamba yimirira. Yamufootola. Ne bamugamba ayimirira amuteekemu amudduse mu ddwaliro. Yagaana. Omuzira kisa. Ye yamuteekamu n'amudduse okumutuusa mu ddwaliro ng'afudde. Lwaki yagaana? Muno omukama we yali amuyise. Yali Felix Kaweesi. Ebiseera ebyo namuyitako omwana bamufootola yasigala akyali mwakalaamu
ngalimu akalamu ne ogero mutu samudwalu ngafudde kati afuno obuddo obubanyonyola nti mukama wanga akyanninze Andrew Ferris Kaweesi nga ekyokukwata omwana n'omuteeka mu motoka mutwale mu ddwaliro kyekiganye bamuyimiriza nga ng'omanyi accident ng'eguddewo ne bakuyimiriza ne bagamba nga w'omulinnya mutwalire ddala oli wa polisi nagamba ate kati mukama wanga mpise nasimula nagamba kati ng'alinga ayagala okudduka omusango naye kati jjukira abantu nga weebali ababooda booda awo nga kulenze olukooti awo ne bamulemesa era yagaana omuteekamu ng'awa nsonga ki ngagamba mukama wa muyise ate ng'ayimiridde yayimirira anti emmotoka abantu bagyezingiriza ereme egenda naye era n'awalaze mpa kati ono ow'ekisa yalaba ng'obulamu bw'omwana bugenda n'amuteekamu n'amutwala mu ddwaliro fe bagenda otukubira ku ssomero kuba tulekayo amasimu natugamba omwana waati omwana afunye akisidenti tugenda okudduka otuukayo kuba jjajja yali akola mu kibuga awo gwengaoliwa nze nali biseera ebyo nali nkolera Kibuye nafuna booda okutuuka ng'omwana afudde nze nalaba akagaali kayisawo kano akebavugirako abantu bamuddusa mu ddwaliro ki Mulago yali Mulago kugwe ne jajjani jajja yasookayo nze nasanga akaba ne mugamba ate kiki ne bagamba omwana wuyo bamutwala ne bagamba abadde ki sorry ne bagamba omwana wuyo bagambye afudde awo ne by then olwo bali bamaze okukakasa confirming bali bamaze okugamba afudde Mugenda wala utu chaina option nito chaina chozako Mugenda kumukuzika olite mumutegedde manyi yakonye yakonya wese tunamutegera ne kati awo wao anko wange gwe nalinko gwe nkolera mu dduuka na ne ba mukubira najja nagamba ntegedde abamutomedde motuka ya polisi ne kati awo nze kati awo nalinze ekyankalanyi I know so ekitegeera nga sikyabitegeera atugenda oziika tugenda oziika ndaba ng'abantu bangamba motoka ya poliisi yamutomedde baasi biseera ebyo mawulire ttivi ezaaliko zaalaga omwana oyo zaamulaga Okay, abatuuliriza ku mpologoma ennungi y'eddembe stories nga zino wezi tezibeera nyangu za kumalako ng'omuntu takaabyeko ku maziga so tujja tambula mpolampola mujja tugumiikiriza mu ngeri emu oba endala okusobola okwate nga tumalayo story nno kiki lwaki avuddeyo okwogera biki byayiseemu okuva omwana we yamuvaako byonna byonna w'obigattagatta bikuleetera nnaku ku mutima naye ekikulu mu byonna kyagezaako kwate na tugoberera n'okutegeera ki ekyaliwo so maama mugenda omukuziika omuvaayo wetuvaayo kale abamawulire bankubiranga n'oyo nabbiira yalimu omanye mukibuga yalimu naye najja tugenda kuyamba buki tugenda kutuukiriza obuvunaanyizibwa biki teyaddamu kulabika nagamba munkubirako twamukubira teyaddamu kukwata ssimu So bali baagala specifically abagamba kuyamba mu ngeri ki kozi omuntu tadizikawo Yes, okugoberera omusango okunyambako ne tebalabika tebaddamu wayisewo ebbanga nga ninga amaze okugumamu ntandika okugoberera ebya kkooti nga ngenda mu Uganda Law Society Uganda Law Society ng'egoberera omusango atugenda mu kkooti emengo kkooti nobantu ne genocide yaabwe bajjayo mu kkooti ne bajjayo olunaku olwo kuba omulamuzi eyasooka mu musango yagamba nga wendaba guno omusango ono mugenda musasula katononye maama mugenda mu kkooti mugenda kulopa poliisi yonna oba mumaze tegeera ne yakola nga tumaze otegeera ne tugenda ku poliisi mutya
ani yavaayo na abawa information ndi mukakasa nti yali ntuufu yono yakikola kwaba abaali wao we batu twagenda ku polisi ku CPS ne bagamba ye mutoka tujimanyi kuba abo twagenda ni twewuba ne batugamba nti mutoka tujimanyi twagenda yo binone nanga biwedde byokuziika ebyokuziika nga biwedde Mubana abaliwo ba witness abaliwo kolona kunga weruli twaliwo yadamu kubagoberera na kuwa information yona mwamwenonyeza information efe twenonyeza kuba ne police twagenda ku CPS kubanga omuntu bamukona kachaka ano buli omwatambula bibli omwaddeno kati twagenda ne tugamba accident yaliwe na kasero nga 2011 mu mwezi gwa 10 nga 17 nibagamba tujimanyi nibagamba haba no beba witness abaliwo nibatulaga ebipapula nabo bakitegedde bakimanyi ba witness beba kona wawo witness police yajja inachenjagalo kutegera ndi weba kona walwo police yajja nejja kama to set ndi baba no best labe nyine bagenda police wawo police nibagamba oli mu muleka agende basi egende mboni batandika okupima Nibapima. Okay. Wakati kufanya bulungi. So omwale mukupima ne bali ba witness we bakola ki? We yogere ati nze badde. Buli omuna ali kama masimu ge buli abadde. Okay. So we mwatanikira ku processing ne bayita. Ne batuita. Ne tufune mpapula. Sketch eyo byonne ngaba witness biki? Nze ngenda muko. Mu Uganda Law Society. Yeah. Nitugenda mu koti mengo koti mtaandika mwaka ki tanika 2014 okutanika okuli ogenda mu koti kati zino 2013 ogenda mu ku police bakubuza kino ki choka baga makati tutese tebajja wadogamba sorry aba police ugamba bade yono twakonyo omuntu oba sorry biki tewali Nemo mama wude wena tibakola kapi alensione eraganti echapinize bali sorry watu walicha fai tebaina chebayogera noli ya fees kawesi ya gamba omwana yatumide basi ye statement ya kula ye ya gamba era singo dayo ku maulire ate omwana atumira ati abasi kati abantu bagamba omwana atumula ati abasi ye ya gamba ne mukoti we bajja anti nejo nuna ku yasoka ababali kusaidie Bagam, umana yatumira basi. Umana yatumira basi. Ebo we bagamba. Ne bagamba mwina aba witness. Nga tebayina. Oba kamera zali tezina kuja bali. Kamera zali ndo za teziriwo. Zali teziriwo. Bali bali tebayina bujulizi. Naye nga yakyogera ekyo yakikozesa. Yakiyogera nga aganti basi yali eduko mwana aje najibwamu mbo mwana ye yatomera polisi yatomera motoka chebagamba bano banne bo bagamba ki abana be yali nabo era kyabale kaba NCC abana mpozi wanunga mu koti nagenda yoko ngoma nyu mtima ningenda kusomera nga babampe kubana abali batambula ni magezi ati ni bagamba Oli ya duka na magezi naye na agenda kuba magezi yali ne yagalo soko kujira ki kusala ne oli na msoka agenda kujanga basa je kanze ngatala amanyinti sawe baba sala mtu kazimidi basi ne muitako abana ne bagama ne baduka ne badayo kusomero ngabatide abalala abajina ne basasa nawo baduka mu anti babwe mu tauni ne babulira ate nabo ba anti bajja badduka bajja kusomero balabi kye kiguddewo bali batidde ne somero teya kuwa right information ajasi bajja kuzika esomero teyi wayo muntu owadde ni atambula n'abaana bo ngasale kubo omukulu awo simanyi naye nga abaana nga bwe babeera mu kigrupu ne ba we basalira abadde side eri ne basala ne badde eri side abasigala nga bakyalina ku mukono gwe balina okutambulirako kati ko waliko wadde nyina aha nganda bange simire yovunanzibwe wandi ulira bulisa okwera naye awo we baba gamba we bayino salida
Anyway, kati omugenza Rufus Kaweesi byabyogerera mu kamera abagamba mu kamera. Yabyogerera mu kamera. Omwana yakonye basi. Omwana yatumidde basi. Nga kyalina okwogera ku bulamu bw'omwana wange. So ebyo mubiwulirira mu kkooti ne mu kkooti mumanyi baddamu babibagamba. Kati mu kkooti oli we yajja omulundi gumu naye kye yakulembeza ekyo tebadda. Gwe mulindi ogwasembayo ate ne tufuna omulamuzi omulala. Uganda Law Society nga bapatwalira eppapula basayininga nti babifunye ne batuula kkooti ne balinda nga tebalaba. Ejo emyaka yonna okwetooloola nga tebajja mpaka omusango. Nga babitwala wabbo, babitwala emagulu, babitwala yo ku office za Attorney General. Ne kubanga bakutwalira ekipapula no signinga ekikuyita mu kkooti ne signinga n'olaga nti okifunye ne bakulinda n'otajja ne batajja. Bwe batyo nga bitambula bwebityo. Kati ne mukulembeza nga mwagala obwenkanya obwa engeri okutegeera ekituufu omwana mu engeri gye yafaamu bayingizaamu ebya compensation. Mbiwuliddeko. Ani akireeta ekyo? Omulamuzi nze mu kkooti bwe baamaliriza nga tebajja bano nasalawo n'angamba obadde oyagala kkooti ekkolera ekyo. Buli wagendanga mu kkooti wabeeranga bwomu. Nalooya wabalinda Christine Aditi ewa Law Society ng'ajja kati olumu omulamuzi n'amugamba naye genda obatuulirire obagambe tugenda bateekamu amafuta mujje mu kkooti baleme kwekwasa basaze bubi omusango. N'agenda ne bamugamba tujja kujja tebajjeera. Suspect yete mwamulaba koko tumwadda mulaba koko nakuona yali avuga basi gwe ngamba tetwadda mulaba tetwamulaba ni mukoti teyajja era oli shuwa ayinza okuba n'okumusiba tebamusiba simanyi. Ekyo kyo tewakibuuzaako sakibuuza. Gwe wali oyagala facing ani kwekyo? Kubanga kuliko ku kipapula olaba Antini Jino Onyango Po be bali balina okujjanga. Onyango Po yalina okujja on behalf of Antini Jino versus the defendants. Nayiga Sophie wano yegumu ki? Nayiga yegumu awaba then versus Antini Jino ono ye mulamuzi abadde musango Nansambu Esther Rebecca Chief Magistrate Mengo Court yagubaddemu. Kati njagala kulaba oliga yali avuga emmotoka yaani anti yono yono gundi yono Onyango Po yono ani amwogera mwemwali temwamutegeera linja kati anti ku poliisi wemugenda bamanyaani abadde avuga emmotoka eyo ne batugamba Onyango Po naye tebamubalagaako tebamutulagaako temwafaayo kimubuuzaako mulabeko tubafaayo naye wano Fis Kaweesi kale wano ku poliisi nga tugenda yangamba muwala ebyo ebintu wali bivuddeko omugenzi nansanga nangamba jangu nga manyi oba agenda kungamba obasuubi biki yangamba ebyo n'ebintu wali bivuddeko naye tojja kumalako kati awo tewaliwo kamera. Ate nga yavuga agamba ono Kaweesi yali amuyise anti era mu biseera ebyo yali mwe yali nga atambulira Kaweesi mwe yebbaasi naye ng'ono driver we okitegeera bagamba driver we ye yatomera ye Kaweesi yamuleka ku mulimu
kati nga wogire motoka noteka unanga makaneto lolemu yatamulyanga mu bus kawesa yali bus ere namba yeyo ye namba ye bus UP 0703 mukaganya regarding to other road users and having failed to stop severe or break knocked the late Amesha Magezi. Amesha Magezi. Ni watika kwa miaka kumi. Watika kwa kumi ni yali munana. Andi wanu wagamba. Wagamba. Otugandu wa miaka musambu. Wanu wagamba miaka kumi. Yali wanu wakula muka. Ela nga wola baila wanu kulinyo ya kula muchi. Walode gamba P2 wanu wagamba P5. Awoli. Oba yebela ela. Kati we yache kugamba echo gweche kya kulimo wali yagala kigambo sorry obiveko wali yagala ko osanga nali bivuddeko kubanga ne kati nalabanga mwana wanga bagamba batumide chienje ya sobo chitegeere nganda ba atonga ngamba biveko yali ategeza ki kubona mwana wange first born gwe batumira olina gamba biveko muwala tojja kumalako yali ategeza ki nangi ninga makangende mu koti njja kumalako weteka mu confidence kutusizawo paka we nagenda mu koti omulamuzi Esther Rebecca we yasala omusango nga 2016 ogomunana nga 3 nga bali tebaliwo kubaba agana okujja ngera bamanyi ddala sijja kusobola nini nsobola Chief Majesty nangamba nalagira bankopa setting bansasule kuba kusoka yangamba obadde oyagala kkooti ekolere ki nimugamba bankopa setting nangamba sente meka nenzoogera nangamba kompa setting mchi bibiza bizi byonna na ninjogera sentezi sentezi nayo kwa sababu kigambo cha sorry tinjagala banne tonde ebyo antika tinga sina tebaliwo anti era era nomula muzira gwa ino chimugambe echo ebyo nna nali mbigase ne kigambo sorry ne sorry nga nchagala ne tebala bika era banga ya mabisa mu amaso aha kakati awo nomugamba anti oyagala ba compa setting nangamba sente meka nenzoogera awo nawandiika natuwaayo emyezi emeka nagamba nangamba kati ojja kudda kweze ennaku z'omwezi kalogo omusango oyo yakujira ayinakyo yakugamba nti yalaba kompa setting sente meka gwe yazoogera miliyoni ze nayogera nagamba kale ojja kudda oyogera miliyoni meka nali ngambye 5 naye we nadda nga mu mwaka 2016 mugomunana nga 3 esente ze nayo kila size ya gamba banko pa setting yateka ko sente endala yateka ko meka zine ziri mu kipapula ye kipapula yeno mabega kipapula okay tula ba special damages teaga na ziga zoge zilagala ku compensating zone one kubanga kyafuluma nga 3 ogw'omunana 2016 sente zo zibakugamba okompensating nga miliyoni 2 zino yazesalirawo omulamuzi ze yasalawo bampe ne gundi bali expense
Bari anti tubade tubigasewa mu. Ah ah. Za njawulo zizi. Milioni mukaga. Ah ah. Za milioni mukaga. Milioni mukaga mu kwalo chinana mugumu mweko mitano. Kati zino zigata ku milioni 2. Ezibera milioni 2 mwe mitwalo mwe milioni mukaga mwe mitwalo 18 mwe 15. Ne 24%. Yeah. Interest. Interest 24%. We baba alimereddwa bongera mu 24%. Kino kyafulumanga 3 ogw'omulana 2016. Kali eri banga oba obigatagatamu 24%. Kakati kanso wange gwe nali ntambula naye lawyer nangamba soko linde tu kati omusango bamaza ogusala nangamba tubawaayo ennaku 2 bayinza okujja ne bajulira ne tuzirinda ne ziyitako teri akunyaga yadde simu yadde wadde yadogama nti bawulidde kino tewali ye awo kakwesa akyaliko wewe ngafudda awo sijukira obawo yali afudde simanyi sijukira mwaka mbu yafira kati ebbanga eri yonna tambudde ufuna ateni jenu mufuna baloyo ku kati awo musangwagwa nga bita bisirisemu awo nefuna ba bamukasa ugalambi advocate kubanga bali bavudde ka balo society bebampa Uganda yali akolayo nagamba tuite mweno ka mugundi advocate ye enonye kubyo ejide kubyo kusasula kati batukayo tote kam echi said ye you know bate kam transport biri 19 batukayo bagwali mwezi gwa 5 anti ne jeno bamutwali papula abiraba agamba zino sente nyingi nnyo dayo mukoti bakendeze sente ezo balibo bamutwalia we mulundi gomaso ko kufuna ku feedback okuva je bali bagamba ezo sente nyingi nnyo mudeyo mukoti abalo society nayo bakukolerako tuwaulira ko ku feedback eva ku side ya abantu ne jeno wajifuna kuba na abagenda nagamba ezo sente nyingi nnyo Ninga masente nyingi nnyo kubula mbwo mwana wange ngate mwanyoma n'ogenda mu koti ne mugana okujja kumanga we bali balina okugamba ndi sente nyingi oba kino ki tebayogera ne kati ebbanga eri lyonna lyemaze nga neetala n'ogamba zino sente nyingi ntino zino sente nyingi kati bote bakuwa kifaananyi sente mmekazi basobola kati ate banza mu koti kati namanya nti anteera bagenda kati omulamuzi nga azongera kubanga bamanyi bamulonda ono omulamuzi nga alina obusobozi obulagira okola ekyo ate kati we mutandika omuyisaamu amaaso waddayo mu kkooti mbadde sinaddayo kubanga sigenda kudda mu kkooti sigenda kudda najimala kkooti najimala ogibeeramu ate nzireyo mu kkooti kitegeeza ki mbeera mpaka myaka emeka kuba kati simanyi luli ntyenkana myaka 10 nga tebana basala musango kati ate era nzireyo tekijja sloboka nze mbadde nsaba ab'obuyinza bekikwatako banyambe omulango okubira abapoliisi okubira bamemba of parliament deputy speaker leader mungi mbadde nsaba nyambe batunulire ku bintu byange bino njagala bwenkanya mbadde nsaba bwenkanya buli gwe kikwatako nsaba bwenkanya naye ng'oba oli lwedde okendeeza ku sente oba ku bulamu nze nali olabye ze nagambye ze nali nsabye njagala 5 nali njagala 5 naye omulamuzi yagamba tekijja sobuka n'angamba zino ate ne ze yagamba ate era bagamba bazikendeeze ebbanga lyemaze nga ndeetala ntaddemu sente ofuna ba witness ntaddemu sente ate nga nafiirwa
Oyo first born wange njogerako. Omwana nofuna yo mulala. Nafuna yo. Ne kati ogumye, ogenda oguma. Tusa oguma. Wadde nabana wa mapadde sente, tusa oguma. Omwana tajizikawo no first born. Membalese ogitegeera. Ate bakira ku matya ne bakwata ne basiba owa police nafuna ekibonerezo yali avuga bus. Nabera mu. Esente bazimpe n'ekibonerezo bamusibe. Bamusibe. So kati wano obo tuwawo okutandikira ne gwe tunoonya. Gwe yagala tusooka tunoonya okumanya ku nsonga zo. Anthony Jane. Ate bannamateeka babesaidi. Uganda Law Society ne Mukasa Lugalambi. Kale. Katutandikira awo. Ese mungireka. Ogenda tulekera buli kimu. Kale. Osolo tandikira. Kale. Kale. Kale kulakutuwa nensi yange Uganda takumira mpira ba nkumire.